wolusimbe vivi utusena amazzi ntuganywa. Tukimanyi bulungi kabaka waffe ali mu buwambe, ali mu bizibu bingi. Ne bannange tuveeyo twegatte ku misinde gino egyakati, buli omu abenga akati akawa munne okusobola okujja eggwanga lyaffe mu nvuba. Amasimu gaffe gaba magule, Skype ebanzigule, email nzigule, mubenga mutuweereza obuyambi, mutuweereza ebirowoozo, tubenga tujja nyaffe Buganda mu nvuba. Muganda wange Mutabajja kuddiza akazindaalo mu bigambo ebimpimpi tusobole okuggalawo oba okufundikira omulamwa gwaffe guno ogwaleero. Bannaffe mwebalege temujjanga okwo. Bannaffe mwebalege temujjanga okwo. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tukwebaza nnyo ssebo era nga twebaza n'abateesa bonna ababadde mu chaati, abakubye amasimu, abakwasibwa obuvunaanyizibwa, kubanga obuvunaanyizibwa bwa Buganda toyinza kubukasuka wali oba kubwejjako. Bantu baba bakutunuulidde nga bakutaddemu amazima mu bikolwa byo n'entambuza y'emirimu, naye nga omukubiriza omutegesi Buganda tebwasabwa, amannya gakonyeeko, ebisale ebirina okugenda enkiiko bwe zituula ne zitema empenda ne zigamba nti bano be bantu betukakasa ku mutima abatayinza kubeera nti bayinza okubuzaabuza ssente za Buganda era ate nga basobola n'okukwata mu nsawo zaabwe. Kale ne kibeera nti bakwasibwa emirimu egyo mu butongole. Twebaza abateesa bonna ababadde abawuliriza baleero mwenna, n'ababadde mu chaati yakukiddamu, n'abakubye amasimu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Akazindaalo ssebo kazizaayo gy'oli programu. Bannaffe tusinkane ate ku Lwomukaaga mu kyoto omuzaawula ne ku Ssabbiiti mu miramwa ogunaaba guzeewo, era nga mu mmiri emiramwa egituweerezebwa oba egisabibwa abawuliriza mu email ne mu masimu okulaba nga tuba nga tujoogerako. Mbadde Kisitu Buganda tebwasabwa ne Haruna Mutabaazi okuva mu lukiiko lw'abazzukulu ba Buganda Tabamawanga, era nga ne mbuweereza obwa radiyo y'ababaka. Bannaffe mwebalege. Lugaba atakuumira mpeera abakuume. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale n'Obuganda obuli mu buwambe obwagala obujjanjabi, tubeere nga tubudduukirira, nga tugudduukirira emyoyo okusookera ddala egy'Abaganda. Bannaffe mwebalege. Agondagonde mweraba.